bade sawa tulete mwami Ntege. Ekibuzo kyange kibadde bwe kiti ku masiro. Nti Abaganda nabo bayinamu obusungu. Bw'obeera ng'amasiro bwe gajja, wasolooza ettaffaali, kuzzaawo masiro. Ebitongole ne biwa ssente era ne muva ne mutwanjulira buwumbi na buwumbi. Eddy Mezaya we mbuuliza nnyumba kye y'essubi. Essubi eyo ezimbibwa emyaka egigenda mu abiri ng'ate ssente zonna weeziri. Anaamaliriza amasiro ng'amaze kuva ku bwakatikkiro. Ekyo ne kiggwa. Ekyokubiri, ssente zonna ezasondebwa ne mubulwamu okubeera nti bazimbamu waakiri ka kliniki akayamba Abaganda abanaku oba abantu ba Buganda abasonda ettaffaali oba okuzimbayo essomero ly'abamulekwa ku ssente zonna ezasoloozebwa ne tuba nga tetulina wadde akasomero akayamba abamulekwa abali mu Buganda oba ka nassale oba ka primary oba ka secondary. Ogamba otya nti no b'Abaganda basiru bo balina kukkiriza bukkiriza kubanga Katikiro avuddeyo n'ayogera. Essaawa zino tusobola okuteeka ku minzaani ne tulaba nti Katikiro asiga bukyayi. Ate nabbijja ky'otomanyi, Katikiro baamukwatako ne bamusiba gavumenti ya Pulezidenti Museveni nga bamuvunaana omusango gw'okulya mu Uganda olukwe. Baamusiba ne Betty Nambooze. Baba sibaba, chowade tomanyi, chitageza Katikiro munnabyabufuzi. Teriyo Katikiro mubyafaayo bya Buganda yali asibiddwako nga bamutaddeko omusango gwa treason ogw'okulya mu nsi olukwe. Katikiro Peter Charles Mayiga ye yasooka n'avaayo n'afuuka Katikiro. Ekitegeeza ssaawa zino azannya byabufuzi. Oba gw'olowooza nti kubanga nze ssemba tya ndi Muganda Katikiro bw'anaayogera nina kukkiriza nga ndaba waliwo ebiteeka wansi Obuganda bwange bwe nvaamu nasooka kuba Muganda okuwagira emyala emu. Ekitegeeza kikwata ku Buganda kinkwatako wadde mpagira emyala emu. Nga bwe kikwata ku Bobi Wine we NUP, nga bwe kikwata ku Ssali Bebekulu, nga bwe kikwata ku Joseph Mayanja oba Omuganda yenna gy'ali. Kyenjagala nampi gy'omanye. Bwana Ntege. Wanjisebo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatu. Bannanga abatuwuliriza akazira tugenda kwa Bwana Ntege. Ono munnamawulire. Sigenda kulwawa. Mutendeke. Era Bwana Ntege amanyi bingi abamu okutusinga. Ali ku ground n'abantu bano be twogerako oluusi bonna abatuukiridde era yali ayogeddemukko nabo. So mbadde nsaba tumuwulirize ebibuuzo byonna tubiweereze iye ng'olina ky'ayogedde ky'oyagala okutegeera. Tusaze okulaba Ntege. Nange okubasanga ngenda kwogerako sigenda kulwawo nnyo nnyina wendaga naye ebinaabisobye bansonyiwe mpandowooza yange. Ekisooka, I want to defend Nampijja. Nampijja muntu ng'omuntu omulala, ye byalowooza bw'atyo bw'abirowooza. Era n'abalala mpozi ng'oggyeeko okuvuma kye njagala okuwakanya. Naye abalala bino by'omubuuza amasiro gajja ddi bw'aba tagamanyi, akkirizibwa obutagamanya kuba takola mu masiro ate si ye yagookya. Ndabye wa munenyanga naye nnyinza omubuuzayo ekibuuzo ku Buganda mukulu ono humble something serinya teriggwayo naye bayinza okubuuza ekintu ku Buganda nga waliwo nga tokimanyi. So tekigamba nti oli green niyo oyina by'oba omanyi ebirala by'ossaako interest ebirala n'obireka. So fast forward to Katikiro. I think to compare nga nnyo ebintu byaffe n'eby'abazungu. Abazungu balina bye bakole okusinziira ku nnono zaabwe, naffe tulina bye tukola okusinziira ku nnono zaffe. Katikiro wa Buganda ekimu ku mirimu gye kuteeka ssuubi mu Bannayuganda oba mu Baganda
naba bakiriza mbugana Kabaka okusigalanga wa kitiibwa eri masezze singa Kabaka atuukanga ngeza bugeza ali mu mbeera etategerekekako ddala Katikiro ayina okubateeka mu mbeera ebalowoozesa nti Kabaka ategeerekeka. Kabaka tayina amannya gonna g'owulira aganyonyola ku Kabaka galaga ng'omuntu w'amaanyi ow'ekitiibwa n'antawettwa musota. Kati ebintu ebyo byonna biraga Kabaka nti wa kitalo. Mu history wa Buganda obwakabaka baabuwambanga nti oyo anafuye oyo ali bwati ne bwati. So biri ku record nti abaakumanga Kabaka baamutekangawo mu mbeera nti w'amaanyi. Ne bw'ogenda ku mirembe gy'abasirimaani obwakabaka bukuumwa naye ono Kabaka abeera mu ntebe. Temuyina kujjayo kifaananyi kyeraliikiriza baakulembera baggwaamu amaanyi mu mbeera eyo. So sijja kugamba nti tewali nsobi zikoleddwa, but for Katikiro ayina okuprotectinga image n'ekitiibwa kya Kabaka okusigala nga talina bbalaga nti ali bubi. Kuba singa n'akubulira oli nga akutadde mu mbeera n'ozuula Kabaka tabadde mu kifaananyi kirungi. Kabaka abadde mu mbeera enzibu ennyo nga bw'avaayo ne bamukulaga n'ebintu n'endabika ye naki ate ojja kwongera kunyiiga, ojja kuggwaamu maanyi nga n'ennyimba n'ebiyitibwa byetumuyiira byonna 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 bijja kuba tebikyasobola kumugendako n'antawettwa simanya musota. Amannyi ogamanya aga Kabaka agatiisa ago abantu batuuka n'ogakkiriza alina emikundi esatu because kintu ateekebwateekebwa mu mbeera okukakasa nti teyenkanankana naawe. Then eyo nga tuvuddeyo, I also agree with you nti Buganda eyina byekoze nga yeefuddeko nga yo. Nze sigenda kunenya Katikiro yekka. Obuuzizza ekibuuzo ky'amasiro, the question gye njagala okubuuza, amasiro baagookyera ku mulembe gwa Mayiga nti nedda. Amasiro tegali nti galina kuvuzimbibwa myaka 20. Lwaki yaliko teyagazimba mu myezi etaano bwoba obusobozi bwaliwo? Eky'okuprolonginga nnyo Mayiga ayinza okuvunaanibwa. But question is if Walusimbi was the Katikiro of Buganda then lwaki teyazimba amasiro n'agamaliriza? And for information kyekimu ku kyamuvirako okuva ku abantu bamulumba nnyo. So it is not news abantu okubashinga Katikiro abeerako ebiseera byonna okuva ku myaka gya 5-5 paka ku mayanja nkanji nga bakatikiro babayuza. Nabadde ngoberera story mu Katikiro yawaayo ettaka lya Makerere University weri baatuuka n'omukuba amasasi ng'afuluma Lutikko e Namirembe. It is on record. Then ebyamuli ebyono ono yennyini obiwulira babadde bafugira mu mbeera enzibu naye ekikyengezako okuwunzika nakyo nti obwakabaka tebubanga kivvulu. Wabaawo by'osobola okumanya n'ebyotasobola kukola ki kumanya. Waliwo by'osobola okubeera kakisesi n'ebyotasobola kufuna kakisesi. Kabaka bwe wabaayo emisinde ajja mu lubiri waabeeredde omulamu buli ayagala omulaba n'amukola ki n'amulaba. Kabaka akoze events nyingi ne mumanya waliyo masaza ne mwetegeka kaakati n'okusisinkana obusisinkanyi Kabaka ebyafaayo byonna biraga n'engero nti kyamagero tomalaga musisinkana tafunika. It is protocol. Kabe Museveni olaba ne Museveni afa gwe balonda obulonzi bakugamba abantu bamukola mu ssente okusobola omulaba tukutwala ogenda kukola bw'oti ne bw'oti. So
nengeroze no omuntu okugenda embuga ebyafayo byedda nti oyo sebo yasinkana Kabaka nga bwosinkana Kabaka ovayo ne mayiro yettaka oluusi bwoba oyina misango n'ovunaanibwa. So even today you cannot say that Eddy Mezaya navudde Sweden olw'okuba nabaddeko eguni omukisa gunkute nyina okulaba Kabaka. No, osobodde oba tokoze eki tosobodde. Do not forget the past 8 years. Kabaka tabadde bulungi. Oyinza okujanga gwe Uganda boys ebyaddala. Naye nga ojidde mu period nga tebagala kugamba. Nga tebagala kugamba nti ekitufu kiri nti Kabaka tali bulungi. Bakuterawo Embeera tojja kusobola mmulaba gwe n'olowooza. N'olowooza nti bakuganye buganye. But bakuganye to protect the image ey'omutanda. Neti bagenda kunyonyola. Nja kubuulira nze nawe tumanya ani yatta Princess Diana bwoba osomea ebyafaayo bya Bungereza. But not anywhere. BBC yawandika that story. Bakugamako oyina story wajira bako nga BBC ejiwandika oba Sky. Mm-hmm. Yadde boogera nnyo amazima. But protecting the image of their kingdom. Ekyokubiri, Bungereza gye twogerako obwakabaka bwayo bwa Bungereza yonna. We are talking about Buganda eina kingdoms ezenjawulo. Etaina authority oluusi ku bintu ebimu. Eina Buganda wano, but do not forget Buganda is the capital of Uganda. Kakati okusiko mugu okubera mu central region kuba kuwanvu nnyo wane waffe ebimu bisobola ebimu tobikola ki tobisobola. Teriyo Katikiro ajja kufuga Buganda abere successful nga takola. Gani na government ya wakati if you want development tosobola. You either ogenda kubera wanga muri stagnant obo ino kutula nabo kuba yajja Katikiro akubuza tubanja tugeze mayiro kenda tugenda zisabani bantu bo wino baboda boda and there must be dialogue. This dialogue ogenda jikola nani? Who is the head? Mezaya ani head of state kati obo ogenda kutesa nayo. Ogenda kutesa nayo oti oba ogenda mmusaba oti ebintu nga tuyagala kukolagana naye gye kiggwera nga bakuliisizza ssente nyina gwe nabuuza nti tubeere honest Kabaka wa Buganda abadde alina lwe yaliko wa hostile government yenu nga waamaanyi nnyo bali at loggerheads ne Museveni. Gwe bw'opima mu myaka 5 egiyise kiki Museveni kye yali awambira Kabaka era bw'opima mu myaka 10 egiyise olowooza Buganda ekyali eri eyedda gye wawambanga Kabaka ne bateekako omulala. You want to tell me nti Mayiga takimanyi nti tosobola kuwamba Kabaka n'oteekako gw'oyagala? Tekisoboka. Bisobola okubaamu okusika omuguwa naye ebigenda mu maaso nti social media buli kintu kiri politicized. You want to tell me nti abawa kanyama lumbu ye byayogera tuwabira abagwe sebo? Of course in my mind njagala lumbu ye yayogera bwati njagala kusinzira wano mbabulire Ssaabasajja Kabaka mufu nayogera nkiddamu ndi munjogera ya lumbu ye kakati olina kugamba therefore okuba ayogedde nti lumbu ya mufu sorry Kabaka mufu aveyo bamukulage. Kabaka ayinza okuba ali mu Embeera ogimanya abantu gye babeeramu nga balwadde ab'ebitiibwa kaabe Museveni oyo omanyire gwena lwojjukira Museveni nga yalo mulwadde era lumbu ye yamubikako ne genosale ne wali owulireko Museveni nga mulwadde. Nedda. Lwaki? Abantu b'ebitiibwa bwe oyagala okusigala ng'okomaninga respect
no authority. Toka tola gabantu ntu onafuwa. Ewe bitabo bidimo bitabo mwebidimo bintu bya power and authority. Ne fenomeno fena tuloza Museveni talwala ko wadde. Twaulira ko lugalolo. Ka fena tuloza musaji talwala. Nkubulira alwala ya dikali. Ye protectinga nyo na ali abulunja ndo watavyu na yayi nayo lwalwala. Naye tebasobola kugamba ya lwadde. Olwensonga bwe kito bwe kino okubeera. Kati bino ebya mmenge ebirala nze byenjibanja. In one of my interviews nagambye abantu. Ne mmenge etandika okulowooza ku bantu ku mikolo gyayo nze nakuwadde ekisoboka. Echa masomero Buganda yina masomero wegali. Choba dobuza. Garubiri gamme ga Buganda. Agatu ndiwa wegali mbuchamu. Ngabula banaba gereka. Primary school and what have you. Neno nagendo gazula nagote gali ga Buganda. Agamu. Katinga naba gereka. Kati liyali liya Buganda. Netu loza liyali liya Buganda. However. Bojo ochigazi ya nochi etolola. Buganda yandi badde ekola y'ebintu. Nze ndowooza ku mmere. Ne tugendako mu lubiri yawo. Ne bagamba essaza lya Buddu leero lye ligenda okutegeka. Nga tulinayo ku kijjulo. Buli azaali ku mmere. Omutanda agabudde. Amalwa. Owulidde ebintu bino abantu bye badduse emisinda ndi watavyu. Bakoze batutte ssente za ekikulukute ekitovu. Batuteru dawa. Ebye takabiso bolo kubanga Buganda inachegeze zako. Batiteba ina authority. Umayi mbula mpolitics. Munu chibaita power and authority. Kankoze seku Buganda ni Museveni. Power and authority chitegeza. You have the power to lower people into something. But authority chitegeza. Oinobu yinzo. Obusembayo obachi obachi kankoze se Kabakanga agenda ebugerere yali power kweyi wa kungudo netukolachi Museveni najyo chibaita authority nditajja genda bugerere Mezaya waliwo of course naliwo tajja genda bugerere ndi mukwaulira power and authority. Kabaka yagenda yebugerere. Teyagenda. Lwaki? Waluwa ina authority ya muga toja kugenda. Yoba mwagala wate mukolachi. Temwagala. Nagala CBS jata akola. Omwaka mulamba. That is authority. Era nadamu na ajigula angataba wate na license. Yes. Kakati. Ebyo bya mirundi ebidi. Katingati tunabu mbuja na bimu. Ebimu obuza. Ha. Museveni oli yagamba sa nze Museveni sikizigaina yebimu ne oli yangamba sa tawa wa Kabaka buyinza yajjawo bwa Kabaka oli nambuze nabiga omusaje yakibuza yajjawo bwa Kabaka bwatasangawo omwami Museveni yajjawo bwa Kabaka tebuliwo era bwakoma okululwe so ebimu nzikiriza tusukka fa abantu ba bulijjo tetusobola kugaka baka fuma bana Noordeen wasibye nyo ku political party. My question is nze nawe tukiriziganya nti abaganda fetu sinza ba celebrities mu Uganda indeed dwachi Buganda nga kingdom yaffe nze nawe na abalala dwachi Buganda tekozesa abaana ba yawe okutunda Buganda atenga tubalina babwiriri chokka ojitunda wa ere etia kakati njagala nkulagenga betwabade no mukoro gwo kusaba amatikira ga Kabaka betubenanga tuina bebe cool Moses Sali tuina Chagulanyi Robert Muganda tuina Joseph Mayanja n'abalala bomanyi. Dwacha abantu abo bomanyi obulungi nti kamera zibeera ku bo. Ezili international n'ezili local. Dwacha abantu abo tobasembeza. Nebayambako okutambuza ekigambo
amatikira negara wikantilo gaba degama anyi chokate noita omwamba noita omululu noita omulugwara ataina na following okwenka nabana bo chechibuzo chokka. Well, echo nyinzo butagama nti batufu 100% bandi bayise bonna emikolo egibadde gibeera bandi jemu obukwakkulizo obungi kituufu nti gwe kenyini wano wawulira bebe kulu ng'ayomba nti mu nkuuka eya Buganda yete bakyamuyita because awagira mu seven yazzeemu n'ayomba nakati kakati mu mbeera eyo bandi badde bayita abantu bonna naye n'abantu ne babayita mu mbeera nga tebazze kukola ki kweraga bwerazi tebazze kweraga bwerazi bajje mu mbeera babateeko ne mabega walinga bino ebintu tebinnali nnyanya seba abantu baalumbanga olubiri olukyagulanye n'aluyingira nga kyekyo misaaki n'aluyingira nga kyekyo kati ndoza guli edda kyabanga nga wandiwawo omukisa n'omala leero sebo bampise nga tekirina kuba kyakinyumu bunyumu buli ayagala akole ki ajje nze bwe nkiraba but bw'ogamba kujanjawaza Buganda ejanjawaziddwa singa kingdom zizonna endala yes andi kaakati nabawe bwana Noordeen nze ka okay kati kankozesa Noordeen Ntege oli musajja Muganda nga lwaki Noordeen gw'ayina following ayina erinnya buli wiiki obeera ku TV nga lwaki tebakuwa kadi okukuyita ku mukolo ogenda oyogera by'omanyi okubuulira abantu bye walabye kuna chimanyi oteko kukola debate about that. Chigasachi okuyita omuntu oweguru atenda na chagenda kunyumia. Atenga tuchimanyi Noordeen nze nawe. Information ye kumira mu kintu waguru oba kuchiteeka kuttaka. No. Chenjagala chenjagala okirize Eddy Mezaya. Chenzikizgane naye bayita abantu bawana. Naye okuyita yes. Abantu ab'ebbali okujja kirungi nnyo olina okuba ng'otambuza obuki Obuganda. Olina okuba ng'ogaziya abantu bano balage nti obutayita abaana baabwe ensobi. Ekyo kikyamu okwekuumirako ebintu nga ffe tetubifuna nze nyinaawe nabuuza okuba Omuganda n'ono atali Muganda nze nfunamu ki. Kwa baku dambatia. Change chinjaga loku buze chidi solid. Kiyo li Muganda. Eddy Mezaya. Kompuli. Nze sembatia. Nze siri Muganda. Kati tuchitwali nti nze siri Muganda guo li Muganda nzo nsingachi. Chenarimbu uza abantu. Nze gufuna chimu Buganda nze chesifuna. Nze sirina. Nange sichirina. Kati nze njagala okubaako mu mbeera nga nsobola olw'okuba ndi Muganda mbeere proud nnyo mbuuze olw'okuba ndi Muganda nze nfuna kino kyakabaale kyatafuna olw'okuba yesi Muganda kye mbuuza gw'ofuna ki nti bw'ebeera nga ndi munyankole mmanyi nti bwe nnaagenda mu ofiisi enja sangayo omunyankole nja kuyitawo in most cases. Na yo Muganda ne bangende mmengo banterawo ekijinji. Omusajja architects musinguzi atali Muganda. Yavayo n'atunula mu kamera. N'agamba nti alien skin Omuganda. Bebe ku Muganda. Lola ni mayinja kwa Muganda. Tebali nya mu lubiri nga abagoba mu lubiri olw'Abaganda. Muganda wange agatali iko sino msabo ekirungi magataze saagala kuba mulungi omu byenjogedde bibadde byange atakizganiza nabyo osobola nawo okuwa ebibyo so mbadde nsaba for now nkuleke wano kale niyanza na kansoge nsigaleko nga mpulira nga bwe nkola netegeka okay omulala ayogere bwana kweyanze bwana magatto wanjisebo Noordeen omuwulidde
Mwuri de mbade na wanebi musibi wuri de. Mbade na wanaye. So bien plus de kebi tona alabi sebulu unji. Njogwela ilabi kanaye. Nikwabu uziza cha kabali. Chichi afu na mbuganda. Manya mbuganda chichi afu na yenga cha kabali. Obakali gubaita cha kabali. Yichi atafu na mbuganda. Chitufu nga tichiri u. Omanicha matate kiliza. Oyinza okumpikira. Kyekiri kye tumubuuzizza nti bwe tubeera nga teri ssomero ly'abanaku, bwe tuba nga tetulina kliniki y'abanaku, bwe tubeera nga ffenna nze Omuganda n'atali Muganda batuggyako busuulu yenkana, nze ssemba tya ongamba otya nti nno gwe oli wankiza okuba ng'oli Muganda. Okay. Kakati Eddy, ekitufu kiri nti ffe nnyini Abaganda naffe tetweyagaliza. Obwo nabwo buzibu bw'amaanyi. Ate nga bo abannaffe bwe bajja mu buyinza ne bafuna chansi baleeta bantu baabwe. Nagendako mu Post Bank. Post Bank erimu department bagiyita Summit. Naye bwe nagenderayo mu kiseera ekyo myaka nga mukaaga emabega. Mwali mu abantu 12. Nge 11 baba mu Western Uganda. Mu Post Bank. Mu Post Bank. Nge 11 baba mu Western Uganda. And the Post Bank ya government, it's one of the few parastatals which are still in existence. Oganda mwali mu department je bayita Summit ekola ki? Summit e handling abantu basinga kuva bweru ndowooza. Naye nga mulimu ne deni ebirala bye simanyi. Naye department y'abantu mwalimu abantu nga 12 naye nga 11 bava mu Western Uganda. Era nze sisirika nabuuza omu ku baali bakolamu kubanga yali amanyi personally n'angamba nti mu Abaganda bwe mutya nti mwe temwagaliza gwe singa bakuteeka wano tojja kuleeta Eddy Mezaya. Naye ffe ge mazima naye ffe tukola ki twereeta. Kati mwalimu omusajja eyali akulya awo oba yali manager overall yali Mugesho. He was forced into retirement ku myaka nga 5-9 ne banyigawo era owaabwe n'agitaking over department eyo. Ekitegeera kati abo be Baganda. Kakati eyo tuveeyo baba bayinza okumbuuza ebisingawo nga sobola kubinyonnyola. Kati eyo tuveeyo. Mukyala Nampijja n'ekigambo kye yayogedde nti gwani abanja Kabaka ng'ate Katikiro waali. Kyoggamu bwe yabeera mu Uganda ku mulembe gwa Amini Nampijja wagambye oli mwana muto. Naye Kyoggamu bwe yabeera mu Uganda ku mulembe gwa Amini Abaganda bagenda ku ssaawa ya Queen ne beeyambula ne bakunama. Abalala ne beeyambula ne bawuuba amabeere. N'abakyala wa Bungereza n'agamba, "Why these people are naked?" Owulira Eddy Mezaya? Baali balaga obutali bumativu era baali babanja Kabaka waabwe mu kiseera ekyo eyali yawangangusibwa mu Bungereza. Ekyo ngezaako kiraga Nampijja akitegeere nti omuntu yenna ogamba nti twagala Kabaka ng'ate Katikiro waali waaliwo ebyali ebyamatankani na wali Katikiro Kabaka yali yawangangusibwa nga Joshua Mayanja Nkanji talina clear definition kubanga yali ki Katikiro. Abantu beeyambula ne beekalakaasa ku ssaawa ya kumi. Kati Nampijja ekyo kikole ki kitegeere. Tudde ku kyabaka tuli kibe Masaka. Nampijja yagambye nti Bobi Wine ne Masaka bamuboola nga bwe bamuboola Mmengo. Ngenda kuwa statement eno ng'eri clear. Ewiikisi eziyise ssatu emabega oba mwezi baakwata omukyala gwe bayita Geraldine Sali ne bamuteeka mu kkomera. Ayinza okuba akyaliyo PS. Yalimu NSSF ne bamuwa minisita endala. Naye abakatuliki b'e Masaka beekandagga ne bagamba mu mute bwe muba temumutadde tugenda kkomyawo ssente ebbiriyoni oba ziri bbiri gavumenti ze yatuwa. Why? Gavumenti yatuwa yabawa ssente oba zaali zaakwekulaakulanya nga mu bakatuliki b'e Masaka. Kati Geraldine Sali ono alabika mukyala mukatuliki and is one of the pillar mu bakatuliki mu kereziya ate nga mukyala Muganda. Kakati Nampijja ngezaako okumulaga nti abakatuliki bwe baba baagoba
Bobi Wine e Masaka kati gwe webuze abakatuli kibe Masaka lwaki bagamba nti bembate muta nampija sente ze mwatuwa e billion ze bili tugenda kuzibadiza era webuze sente bali government yali ebawazaki fetukuze tulaba abakatuli kinga bali na masomero na malwaliro era abakatuli kyabo bali vere pivoto nyo mu government ezize ziberako n'okuyamba mu seven okuyekera e Masaka bali bamuganyi abakatuli kyabwe be bayimirirawo kati wadembo okubakozesa nga bwayagadde bagana omulala agezaako okumujja mu ntebe naye okufuna akatuuti ekyo nampijja kitegeere gwe nga gwe kubanga bingi byotakola kibi otamanyi bwe tudda Mmengo ogambye baamuboola Mmengo era bajja kubaboola nnyo one Mmengo ekozesebwa gavumenti eya wakati okwenywereza mu buyinza naye Mmengo temanyi maanyi gaayo nayo bweyinza gakozesa kufuna bintu byali byeyeetaaga naye mwana magatto argumenti yange bweri ku gavumenti ya wakati wali wano bwetubeeranga tuzze tufuna bakatikkiro ab'enjawulo nga pulezidenti Museveni ye pulezidenti w'eggwanga nga amannya nze ge njogeddeko ag'abantu abasukkulumu abaganda abasukkulumu beeyagalira Mmengo lwaki ku mulembe gwa Muzeyi Peter Mayiga abasukkulumu baffe beebalamye Mmengo ekyo ŋŋenda kuddamu ekyo kye njagala kyokka ŋŋenda kuddamu kakati buli pulezidenti Museveni lwawangula obuyinza after like 4 years alina byafuna oba byayongera okumyumyula byabadde tafunye mu kisanja kiri kyaba avuddemu adde mu kirala kakati bakatikkiro tuyize tulaba mulwanya muli Semogerere ne tulaba Mulika ne tulaba Walusimbi ne tulaba Noona aliko manya bakatikkiro gavumenti etuula nabo ne bagambe kiri ku mmeeza kye kino gavumenti ya wakati mugibanja kino kati kola bw'oti naffe tugenda kukolera kino kati kola kino naffe tugenda kukolera kino kakati eno gavumenti eno katikkiro Noona aliko yato osanga abadde soft nnyo okubeera nga yeesigama ku gavumenti eya wakati okusinga bali abaliko jjukira Mulika baagoba mugobe nga bwana magatto oyagala kungamba nti no gavumenti eya wakati yeegobya abaana bawaka mu Mmengo ekyo kisoboka tekiriiyo omubeera mwagala kusiiga enyala emu nziro anti kati ngenda kuddamu kino wuliriza kyoyagala okugamba nti gavumenti eya wakati yeyagambye akakiiko akateesiteesi nti temuyita Mayinja nti temuyita Lutaaya temuyita Kisali temuyita Gundi awobeeranga ayagala okusiiga gavumenti enziro kakati katika kankugambe Eddy bw'otegeka omukolo gwo nakulabako lumunga ogenda okwanjula wali ogenda kwanjula Masaka nakulabako lumunga ogenda okwanjula bw'otegeka omukolo gwo oli waddembo gamba nti nja kuyita Magatto oli waddembo gamba nti nja kuyita Musinguzi oli waddembo nja kuyita Nampijja kakati gwe kikutawaanya otunuulidde Gundi butabayita ku mukolo guno gwe kyotunuulira kyokka era gwe kyosimbayo waliwo enjawulo wakati w'omukolo gwa sikinnoomu mwami Peter Mayiga bwe yakola emikolo gy'akoze akakola emikolo ebiri bwe yali afumbiza muwala we bwe yali mutabani we ng'awasa abantu bano tewali muntu n'omu yavaayo n'agamba nti lwaki tebayise Gundi kuba gwali mukolo gw'abantu gwa muntu private naye ate omukolo gwa Mmengo si gwa Peter Mayiga omukolo gwa Mmengo gwaffe Baganda talina yenga muntu kutusalirawo nti Gundi tebamuyita kati okimanyi anti na bakati okimanyi
nti bwe baba bakola list yaba kungu ebagenda okuyita bawereza invitation cards osanga alinako wateko approving a list ekyo okimanyi oba tukimanyi era yakenyini aja approving ekyo okimanyi yaja approving naye kibuzo kiri kimu dwaki tobikkako n'omanya nti no wane wano ndi mu ofiisi Eddy, abantu tulina endowooza ng'omuntu naawe olina eyo nange nina eyange. Osanga Mayiga ye bw'atunulamu alaba nti gwe boolaba nga baserebolite tabeetaaga ye nga ye oba n'emmengo tabateetaaga mu kiseera. Kati mwana magatto tukkirize tugaane awo nsonyiwa okozesa ekigambo kino awo abeera mayopiki. Tosobola kugamba mu twetaaga seemyeni kubanga Bobi Wine seemyeni Kamilioni seemyeni Bebe Kuru seemyeni toza kunga batwetaaga seemyeni wetaaga BBS teriyo tosobola kumwamba nti twetaaga Benz wetaaga buno mmotoka buno wabana abana abatandika okuvuga wabita bwani buno obufuuyi bw'empewo buvitizi tosobola kukiŋŋamba okuddako nga olina ekikyamu nti bw'otunuulira abantu abawaddemu ku mukolo kuliko abantu abawaddemu nda benkana Bobi Wine mu following kuliko abenkana Kamiri kuliko abenkana Bebe Kuru nti tewali kati Nyate ekyo ng'okivuddeko waliwo ka video ke nalabye nako kannemye okutegeera walabye nti no waliwo omukyalo omu gwe baagaanye okutoola ku keeki ako wakalabye Ayosagala biri ingiriza kubanga abantu bangi nabo babetwala ku mikolo nga tebabayise naye omukyalo oyo nga bamuyita nnyo ow'ekitiibwa yaddani sebugwawo bamumye keeki era yali ali magato ako kenyini kekakodo ke babadde baagala okukola Bobi Wine yeetwale napija kyabadde aliko yeetwale bamumye ekifo bagale okumwanjula bitambule buno mulaba ayo nampija muto nampija reasoning akyali mwana muto sebugwawo madamu sebugwawo mukazi yamumye keeki Inze kantunulene mukane oba bakasalamu bakasalemu mu Baganda omukyala gwe bayitamu amaserugwa w'omulaba mukazi mubi nnyo era mbadde ogenda kuŋŋa nti mukazi mulungi mbadde ogenda kuwa history okuva ku Muteesa nga awaŋŋanguse Muteesa mbadde ogenda kuwa history okumanya oyo omukazi mubi nze ku luno lwe nagende wa Jerusalemu sale Jerusalemu sale betwamala okwesiibula bulungi nnyo yansindika mu woofiisi gye bayita ya ICT omukyalo oyo gy'akulira nadda si yagikulira kaabyanga yagikulira si ye minisita wa ICT si ye minisita naye minisita naye oli ali ku topu yennyini bamuyita Kaabyanga onalebo Kaabyanga naye minisita Kaabyanga omusajja Salimu Sale yakwata essimu nga ntuddawo n'akubira onalebo Kaabyanga essimu n'amubuulira byalina okukolera Eddy Mezaya mu lunaku olwo kubeekeera ddayo nengenda ne mu ofiisi ya ICT awo ku jumbo wawo nga ku jumbo plaza nentuuka mu ofiisi ya minisita gwe baakubira essimu musajja mulungi nnyo nanyaniriza n'ampa ne kacyayi omusajja oyo naŋŋamba nti naye Mezaya nze nina juniya wange juniya oyo lwe nakwasa dipatimenti eyo gy'ogenda okugendamu bwe binaggweera wano tugenda kutandika okulwanaganira mu woofiisi nga juniya muyiseeko kweganga mulaga ntutte omulimu gwe yes nga ntutte omulimu gwa juniya
ngachanyo mwela nage nchidaba mbande njagala situke mkutuare wani ewa junior wani hili zoma gano msajja na kule embera netuka kumuliango na kukona na gula uo mwalimu na abantu ne baba furumia na nyingiza na mwela gira instructions ezibadde ku simu nga anyumia ni Jerusalem sale nga wendi baya malo kuko lako introduction na furuma madamu saru guwawo nifranikuwa kunyumia juki na ubali baka kuwa isi mani tunyumia ni tunyumia netutuka kuunzi kiliziganya wabaya mungu kukakasa omuchalo uyu ya neme sabio na mzeli sali musalele ya liyampa de ngo mtu ya ngabe chigambo chimu Eddy Mezaya tulekele wanudite yuzizo dinyo deswideni obo sobora uliriza obo sobora liinda kwa wano omwezi mulamba kubebi ntu hita mproto kwa simanya atese utapamane sekretari evi tutubebi tiyo bina agendo kugwa kungo omwezi mchi mulamba mulamba nemu gama sija kubeira wano kaninye korechi na ye nemu gama mzeli sali musale yangu lide da tiketi tiketi yange ya rade ya jo na ajijia kona nampe ya alero msogoro kumaliriza vino andi nidi mechari na ye mku kakasa okumanyo yomukazi mubi sente zitali zize sente za government yangambe chigambo chimu wenda tuka no mwezi nga kuwedeku yangamba nti sente uyagala nyingi nyo Nalinga mazali za mbunga afenda za kuruvize. Zali za mbunga. Bobe nangu ya gala. Sete zo tuzisalemu wakati. Era bobe nangu kiliza linye ncha oje usayininge contract yo. Ngomuli mkwabali wa mbade. Gwali mutono nyo. Ngangenda kube nangu mkwole na wano. Wentude. Ngangu mkwole vyangu. Era chetuwa kilisiga yako ne jeno wallahi ya mungu omukazi oyo mubi ya nemesa na ngabe nitu yo saje ba minister ila sawa tali kuleve yo nye ne mubuza sente ezo kwa magazi fudeku kusimu ne mubuza sente ezo ziba kugambe ukumpa za nyoko kungo fudeku nao natia kusimu ngovudeko wambo nyo kakasi nyo na yebwe mbagamba nti ate bobe nyini chagulanyi baba yabadde apu mabana bavume mengo awomba musiru nyo nampija bade saba kubuza ekibuzo mbuza olinayo omuntu yenna yenna gwomanyi nga Bobi waini yali ayogeddeko naye namuwa obubaka nti genda onvumire gundi nze saagala kola blackmail ku muntu wabi propaganda sirina muntu gwe nali mpulidde naye ndina muntu gende lwaki okoze statement nti Kyagulanyi oyo yennyini yabatuma bajja bavume mengo anti kati ngenda kuddamu kino buli avudde mu nnuupu agamba waliwo obubwa bajjo mwennyini yatuuka naye yavaayo n'agamba waliwo obubwa bwe yansindikidde bunvume buli muntu yenna agenda avaayo mu nnuupu nga abeekutuddeko olw'endowooza ye ne bamulumba ne bamuvuma bagamba waliwo obubwa ababusindise ekitegeeza tikijjaawo kiri yalina obubwa obusindika abantu ate kambaseseeko oba munvuma wano mu comment section oba temunvuma menga ekyamuboola paka enkoona ku ttaka kankubuulire nolaba omuntu kati kambuzamu naabijja menga ekyamuboola paka ku ttaka ebisaola biri tuze tubeera ne bakatikkira ab'enjawulo kuba naabijja olimukulu ekimala nze njagala ombuulirayo katikkiro omu eyali abadde criticized by N Muganda apart from Peter Mayiga Charles Eddy
omulembe gwe ndabyo bagwenfuniddemu okutegeera ennyo sinze mukulu nnyo okulaba ebyabali ntegeeredde ku gw'amayega awo abansingako okutegeera batubuulire omulembe guli. Mbadde nsaba nange mumpulirizeewo kati nnyo. Mr. Kobla kanjongera oyo. Tusapereza request. Madamu Nampijja. Owadde statement. Mpitali liri wanvumye wampise Nampijja mana. Oyina ekigambo kiwatumya we erinnya lyange teweefuula nti oyina empisa. Mmwe mutuvuma baganda bannammwe. Tobola batujja. Yabalekerera. Yajja bega ttako. Nga bwe muvumye bwe mutwe muvuma abalala. Mbadde nsaba nantu gyosirike kompulirizeeko. Byagamba nze mbimuyise soko ndeko kati ni magatu. Nampi gyokoze statement yegamba nti Abaganda tebalina magezi. Ne nkubuuza yegwe Nampijja oba Nampijja Imana. Erinya Imana lya banalwanda. Simanyi Omuganda buvaayo. N'ogamba nti Abaganda tulina magezi nga yegwe Nampijja kuba Nampijja litumibwa Baganda. Anti munaye kamuddemu kino. Uliriza. Anti ogambye ekitegeeza Abanyarwanda banampumana be bavuma Katikiro oba bulijjo Abaganda be bavuma Katikiro. Bwe mba nga nensiga Kabaka yalonda Katikiro bwe n'ovayo enkya ku makya ne weewa obuyinza n'otandika okubanja Kabaka era nange mba nkulaba ng'omusiru we waawo oli Muganda. Famire yo tennamubanja gwani amubanja. Nampijja kananka nekankuuza ekibuuzo. Nampijja wuliriza bonna batowuliriza ojja kulala ibweyogere byoyogala byonna. Live eno ya Eddy Mezaya yeyampise bwoba olaba ndi kuyiyo oli waddembe okunzijjako. Nampijja mu komenti wano wakoze komenti nti twagobereisiya zemmengo era n'oyongerako ogwokubiri nti Bobi Wine musiyazi mu komenti wano nga nonajja kulabi. Yes, nagikoze sobola jyegaana. Mbadde nsaba nkubuuza ebibuuzo bibiri. Nampijja Bobi Wine musiyazi. Awagira abasiyazi kyovola ba mu Church of Uganda baamugobye ba Catholic Church bamuboola ennaku zino lwa bisiyaga luli baamwanirizanga. Nze ngoberera abantu abo abakatuliki mengo n'abakatuliki bwe bakugoba batandika okubutasembereza baba bagumye kabonero kabi olwaleero mukiraba ng'ekintu ekyangu naye Church kasite kugoba n'emmengo. Mbadde mbuuza Nampijja. Gwe kenyini gwa wali Bobi Wine musiyazi. Nga simulabangako nga asiyaga ne mmanyi nti asapootinga abasiyazi. Lwaki mu komenti togambye mbu asapootinga abasiyazi? Lwaki ogambye nti musiyazi? Kati Eddy Mezaya ekyo nkimenyewo kinsonyiwe nsazeeko ekigambo. Okay. Nti asiyaga nga ate ekitogamba nti asapootinga abasiyazi. Nampijja kankuddemu. Okay. Nga muna esivuma ono Mr. Cobra yavuma abantu. Nampijja. Yeyerimbika mu struggle y'okuvuma yavaawo dda era gwaki avuma abantu omala buli. Nampijja, mbadde nsaba owulirizeeko ku bantu abalala. Tuwangane ekitiibwa. Weeyise ng'Omuganda. Nampijja, ekisooka ogambye. Nga Abaganda nabavaako ndaba balabe. Nana embalamusizaako mwena abeekuumirako Uncle Eddy. Wangi. Ogamba otya Uncle Amber Soldiers, the State Flowers, weebale tukyaza ku TV yaffe. Naye ombuuliza Nampijja ekibuuzo ekirungi nti alina obujulizi nti omukulembeze Kyagulanyi musiyazi n'akiddamu bulungi era nsanyusa okuba nga yeetonze nti akyogedde akiwandiise mu bufu. Okusinza nga wabadde awandiise naye nze nja saba mwana Nampijja owuliriza sitoole ye mwana naye saidi emu mutuufu naye ate mutuufu mu nsobi oba okitegeera muganda wange Uncle Eddy mutuufu naye ate mutuufu mu nsobi abantu tayinza vayo n'agamba nti abantu olaba famire ya Kabaka yali tennabanja Kabaka gw'omuntu ate ovaayo otya n'obanja Kabaka
Oli Kabaka w'abantu. Tasomana history tachimanyi nti ekiri mu Buganda olwaleero kya. Kati omanyi lwaki lwaki Bobi wine yagenda kyali. Yabadde aswala okudda wali mu maaso ga Kabaka ng'amulaba ng'ate abadde akuma omuliro. Kye kyamututte engale lwakutte mukengerera wala. I'm muted. Mwabati ya kwenze, miki mili singana wa mtu wa mkulu fumiti lizo uguze, chagula nyo wafe, na manji gaina, na wanga talabise mengu, ngataba daba anja Kabaka. Waluwa chintu yawe, chetali kutegera. Mambija, okiri zanti nemo wana bozala, mwena momo sukurumu. Eh. Bobi Wine, Muganda munera Muganda munangi. Goroza wekana ne Bobi Wine, obanze. Awulira ekirango nti Kabaka alina amatikira ne yeetwala. Eddy, kati buli muntu alina entegeera ye. Bwebanga mmengo tesobodde kusiga omusajja abadde abanja Kabaka. Atuuka tugamba mubanje mayega. Ekitegeeza dda ayagala nnyo okubeerawo bwe nkiraba ne bw'abanga yasobodde lwe lunaku lumu n'atambulamu n'agenda. Waliwo we ekitali kituufu. Lwakuba nti mwagala nnyo okuwulira bino ebira temwaga naapijja twagala otusomese. Bobi Wine bw'abanga yagenze mu mirimu gye. Embaale ye Muganda yekka yasigadde ku mirimu gye. Anti kyekyokulabirako kye mulina yabadde alina okubaawo ng'emazima. Kati walabye waliwo baabadde nga bagamba nti ssennyonyi abantu ne basirika lwakuba nti bwe tubeera wano kerere ebeera nnyingi ne mulowoozesa abantu nti buli muntu bwatyo bw'ategeera. Naye abantu abasinga balaba ebintu bino ebija tuyige ssennyonyi si musajja Muganda. Waba kiwuliriza? Ensonga z'Obuganda Eddy ziringa nsonga za Busiraamu kabaganda. Napi jawulirizaamu. Ssennyonyi si musajja Muganda. Bamuwadde yakende. Wuliriza, bamuwadde kkaadi emuyita ku mukolo. Atali Muganda. Ne baleka omwana waabwe Omuganda, Bebe Kulu Moses Ssali. Ne baleka omwana waabwe Omuganda, Kamiliyoni Joseph Mayanja. Ne baleka omwana waabwe Omuganda, Misa Kisemakulu oba Geoffrey Lutaayi oba Irene Namatovu oba Irene Namubiru. Ne baleka omwana waabwe Omuganda, Kyagulanyi Robert. Muyita mutya ate bonna be njogerako basinga ssennyonyi following. Bamusinga erinnya. Oleka otya abaana bo ebweru? N'oyita omukonjo omulundi. Naye kati ate Eddy totaddemu tribalism ate nga nakyo kyabulaba erya? Yes, statement eyo ya tribalism. Naye nze mbuuza, oyita otya omwana wa neighbor n'otoyita abaana bo kubeera waka? Mwekasika mbuga wabaddeyo nze saagala bintu bya tribalism. Tulamusizza nange mpaayo omukisa njogere. Nandyagadde nnyo okulizoninga naawe omuntu alina ka history background yakatono nnyo. Dan reasoning with Nampi jatina ya deka background ya katona nyoka yogera kushintu cha reasoning hapo. Kati oyaza kuyomba oba nzola bangambye nenchijawo nenchimenya kye kizibu kyabwe baagala okuvuma. Naye okuvuma tekuyina kyekubatuusiza wabula okubasuula. Tetuli Uganda wano naye ku ground temuliiwo. Ate mukyaboolebwa. Naffe baganda bannammwe twabadduka dda lwagayisa gammwe. Madamu Nampijja, mbadde nsaba mbuuze, ogambye tukyaboolebwa. Naffe Abaganda. Yes. Mbadde nsaba Nampijja, abantu bano abali wano abakuwuliriza, obayambeko nga twogera kimu ku kimu. Bobi Wine wamusalidde omusango nti atuma abantu okutyoboola Obwakabaka oyo tumutegedde. Namba bbiri, Moses Ssali Bebe Kulu yakola ky'Obuganda. Kati ekya Bebe Kulu nalabye ne layivu ye bambi ng'agikola.
Chidayo Eddy ku kintu kiri daba yole kanjogere wendi. Napi ya tugende mpola yakola cho Uganda. Sina che manyiche ya bukola. Echegeza ututeke wo zero. Teka wo zero. Kubasa agala kusala chigambo. Yes. Joseph Mayanja Omuganda ne baganda bakula ki Obuganda. Sina che mbimanyiko che bakola Obuganda. Na watu tekewo zero. Jofure Rutaya tumugatte ne muchala we Irene bonna basita bakola ki Obuganda. Sina che mmanyi. Kakati wembuuliza bobera nga tomanyi nti namubirwa ine omusango gwe yakola mu Buganda. Bobera nga tomanyi nti bebe kuu kamiliyoni Geoffrey Mutaya Misa Semakula Dr. Udaman nti balina kyebanyiza Buganda. Dwaki bo tebaabayise. Dwaki bonna mubasalira omusango gumu nti mubasosolire. Eddy laba yo kiri bwe kiti. Ekintu kino nkizzaayo ne nkugamba mmengo nga yo mmengo. Bantu bankwe era enkwe zisibuka mu Buganda oba ntegeera bo bennyininyini baabeekubya ebikono tetugenda kubitegeera ne baba basobodde ate okwogera nti ssennyonyi abaddeyo n'embuga ne boogera nti abaddeyo nze ngamba tukitwalirawo tuleke kusembeza nnyo tribalism kuba tribalism naye si ekintu kino si tribalism dabayo bwe tugenda e Busoga nga balina omukolo babadde n'embaga luli baita abantu baffe bonna abo betwogeddeko ne bagenda e Busoga. Tebaagenda Busoga nti babaagala nnyo wabula olwa kamera ezibatambulirako ze baabala era omulimu ne bagukola ne bagenda bulungi omukolo gwa Busoga. Kati wembuuliza nti ffe Mmengo tukikulaakulanya nga ffe Abaganda tukulaakulanya Buganda oba tubuzza ku ttaka. Nze nkizzaayo ku kiri Eddy oyagala ogaane teffe ennyini Abaganda tukoze omulimu gw'amaanyi okussa Obuganda wansi naye ekyo bwe nkyogera olwaleero ojja kulaba wana akuvuma era nga mukulembeza nnyo kuvuma Abaganda mwerwanyisizza tubadde ku masomero ng'era twerwanyisanga Abaganda tuzze mu firudi twerwanyisanga Abaganda kiri eri mukomya enkwe zammwe oba nedda imagine bajje yennyini yasobola okugenda ku BBS n'atandika n'akuba bebe kulu kati bebe kulu bw'anaaba ayinawo omuntu omulala tamwagala wali Mmengo nga bagamba lisiti y'abagenda okubeerawo ng'abayimbi ah oyo omusajja toleeta nga batandika bwe batyo basosola mweme nnyini mwabeekuba. Nze ntunulira nnyo wano bajja kulayivuze ng'akuba abayimbi Abaganda dakiika yemu batabayita ate ne mukuba enduulu kati banaye mwagala Abaganda bo bakoleki mwe mwennyini mwemwe nze ntunulira Katikiro ng'ayogera bami ng'olaba ayina obulumi ng'abaana bamukuba kiba kyamubalamu kabuntampijja statement Katikiro gye yakoze nga mukulu waffe gwe balonda atulambike n'agamba nti oyo atali Ssaabasajja Kabaka atali maama Nnaabagereka temudda mutwala kifaananyi kye ku mukolo gwonna oguli mu Buganda era n'akola statement kati nti wulirizaamu kano nti baakwatira akantu ku eyapooti akatalina namakulu ebyo binyuma okuwulira eri omuntu bwe baakwasa institution ennamba. Ah, kati kiri bwe kiti Eddy. Abeera ayokeza kiriza. Omuntu bw'aba akoze omukolo, instead of okutwala ebifaananyi by'aba politician, batwale ng'ebyobuwangwa ng'ebyo ebya Kabaka Nnaabagereka bwe bityo. Ndowooza kyabadde agezaako okunyonyola. Okay, kakati ky'oyagala okuŋŋamba, babeera nga bakola omukolo, ekifaananyi kye baatutte kya mulundi oba kya Musoga. Ekifaananyi baatwala kyakyagulanyi omulundi nalaba kigayaaya ku mbaga omulundi naye ate bino ebintu by'embaga omuntu waddemba okutwala ekituubo kyaba ayagadde naye mu buwangwa n'ennono ndowooza ekyalibadde ekituufu mu kyo kyalibadde kyakutwala kya Kabaka mu butuufu bwakyo ekikulu nekati mukumye ennyo bambi. Amanyi tekinyuma kuva wantu nga tolina
icho wabuddeko mbade nsaba nampija okakanye ku busungo jakole ensobi enseno olabange nnene naye ntono nnyo ugambye abaganda tuvuma abantu ero kivumirira ekitali kirungi n'ogamba abaana bannuupu bavuma abantu bavuma n'ab'emmengo okoze wano komen n'ogamba kyovola abammengo twagubye embwa yakadinga omusiyazi wemagere bwekyo kyokozeseza bakuyita kuvuma oli bw'anaavaayo n'ayogera naawe tewali n'omu abadde yavumye bw'avaayo n'ayogera naawe n'akuddizaamu obusungu ojja kugamba nti bavumi naye ng'ate ggwe lulimi lwatandise nalwo ekisookera ddala Bobi Wine oba kyagulyo sijja kugamba nti mpagira kyagulanyi oba simuwagira kuba sijja kulaga sayidi yange naye nja kwogera ekituufu Eddy atandise agamba nti bw'aba bebekuulu tebasobola kumuyita mu kaseera mengo ke yeetaagira abantu abangi tebasobola kumuyita takozeza linnya lya Bobi Wine bw'ozze wano gw'olaze nti atoolese kyagulanyi Eddy abaleeta naba kumuteekamu kiraga obusungu bwo obujja ku bintu ebirala n'obiteeka ewalala ensonga ebadde bw'eti lwaki mengo ereka abaana baayo emabega mu nsonga ezandibadde zeetaagibwamu abaana baayo nga tonnaba kubuuka kutuuka eri kuyita Kyagulanyi musiyazi wandibadde osooka n'owuliriza okyali mwana muto oyinza okuba nga bw'oyogedde okyali mwana muto singa osooka n'owuliriza ensonga wano abantu abaliwo bakulu naye eddoboozi lyo liyiseemu nnyo ffenna otukakkanyizza nze nkugamba nga muwala wange kati kuba ndi musajja mukulu kendeeza ku muliro ojja kukola ensobi omuntu gw'oli mu kuvuma omusiyazi busobola okukya ku makya nga mugenda mu maka gaabwe ng'omu ku muganda wo oba baganda be waliwo awasizza ewammwe kati bw'oba okozesa lulimi luganda weegendereze nnyo okuvvoola baganda banno ekintu ekyo kikyamu leka abalala be bakozesa okuvvoola buganda baba abukozese naye ggwe tokikola bujja kukera ku makya ng'ofeesinze abantu abo b'ovuma bennyini ng'oba balina mu nju yammwe oba ng'olina nawo otuuse nga weetaaga mulimu oba mwana wo yeetaaga mulimu nga kampuni eyo omwana wo mwagenda okukola nga kampuni ya suubi nga maama bakututte balabe nga nampi gye yalinga avuma kitaabo bajjajjaabwe weegendereze nnyo beera n'empisa oba oli muganda waliwo ebigambo ebimu bye tutafulumya saagala naawe ofuuke mubi ng'erinnya lyo lyebbi ng'ate eryaffe buganda ndendako dalasi hambe yakusoose dalasi bavako hambe ngojja mbadde nsaba madamu nampica nampica mbadde nsaba omanye ekintu kimu nze siwagira Bobi Wine mu byabufuzi nze ndi wa NRM omuganda era mu statementsi zange temuliimu statementi ya byabufuzi nze ebibuuzo byange biri kiriya lwaki buganda nga institution tekozesa abaganda beerina abaamannya okutunda ekifaananyi kyaffe ng'abaganda kyokka ate abasoga abasimanyi abanyolo simanyi abamba bakozesa bantu bano okutunda kalichazi zaabwe kyembadde mbuuza okay Bobi Wine ayina erinnya ebbi emmengo ate Sali Moses bebekuru ate Joseph Mayanja ate Ronald Mayinja ate Catherine Kusasiro Bannamatovu oba Irene Namubiru ate David Lutalo ate Dr. Hilda Mani Kiyaga ng'ate nze ndowooza omukolo gwonna oguliko mmengo oba oguli emmengo bandibadde bakozesa ffe abaganda tupromotinga kalichazi zaffe n'ekigasaakyo okuyita ssennyonyi omulundi n'oleka omwana wammwe Moses Sali alina following kamera zonna bwe zibeerako waliwo okutya nti abaganda bano abaamannya be banajja emmengo ku mukolo bagenda kusaanikira Katikiro nga Katikiro alimu okuvuganya mu ngeri y'erinnya atya bali nti kamera zijja kutunuulira bebeku okusinga Katikiro kigendererwa ki erifa abaganda abaganda ffe tuyina babloggers abasinga amannya okuviira ddala ku bapengepenge okuviira ddala ku balumbuye ba Eddy Mezaya baliyita Kaggwa bonna baganda
Nechi gaza chokoro omukoro. Noto kwa atakasimu. Ono kuweleza message lita kagwa. Goma ni omuganda. Era kigasa ky'abantu okuva mu Ngereza abataddemu ssente zaabwe amaanyi gaabwe okupromotinga ekitiibwa kya Buganda ekiyamba okupromotinga kalicha yaffe ne bajja emmengo n'obalemesa okulaba omutanda naye ng'ate omulimu gwe bakoze Baganda boys teri Muganda yali agukoze mu history dwaje tubeera appreciative ng'Abaganda Bobi Wine tumuteeke ebbali. Echo chechibuzo cha andi. Bwana Dallas. Wanji sebo. Nkula nkula musiza. Nange mbala musiza ako mganda wangi. Akazida na, luka ko. Mangu mangu nyo. Mbade mpulira mwanyina fe na mpija. Nga ndoza. Nga kala musemu ko. Mganda wangi kubura. Ako zebulu njira yo. Okutesa okolachi. Muka kanya. So. Ebintu bino kale ndaba fena fena tuli wano tuwa wanyi ensonga zino. Mukulaba okwange nange ebintu bya Kabaka sinze nnyo abitegeera obulungi naye mbadde ngambi wulira okuva ebbanga lyonna. Tuli wano fena fena tukaayana oba tuteesa tukubaganya ebirowoozo. Naye nze bwe nzijjukirako emabega kaawo ndowooza nga wabaddewo okubuzaabuzibwa ku nsonga ze tuwogerako zino. Nga ngezaako nange ng'omuntu omuganda ali ewala okutegeera okugattagatta emu ku bbiri nga ngamba kiki ekigenda mu maaso ewaka okitegeera ensonga za Kabaka ndoozi ezisinza ekisinza okunyiiza oba okunyiiza abantu okubuzaabuzibwa Kabaka oyo ebigambo bye mbadde nsinga okuwulira nti abadde mulwadde nga information tevaayo bulungi okuva ewaka okitegeera. Nga tuli eno naffe twebuuza ki ekigenda mu maaso mulwadde si mulwadde. Gezaako nange mbadde nga nfollowinga nnyo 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 nnyo. Naye nga abantu betusuubira okuba nti no batuwa ekifaananyi ekituufu. Oba abali ewaka batusiigira ekifaananyi ekituufu. Nga mbadde nze mukulaba okwange nga ndaba bibuzaabuza bubuzaabuza. Wano ndi mu nsi ndi mu Bungereza. Kabaka wa wano munnange bw'alwala. Munnange nsi etegeezebwa. Abo bennyini abali munda ne babasiigira ekifaananyi ekirungi yagenze mu ddwaliro ali wano era ali bwati ne bwati okitegeera naye nange mbadde nsika eriyo ewaka nga ndowooza nti abali munda be banaatubuulira ebituufu tuwone okukubaganya empawaffe ng'abantu bonna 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 ababadde babanja Kabaka mwanyinaffe oyo abadde ateesa ng'agamba nti abantu babadde bavaayo ku lwabwe ne babanja Kabaka. Naye singa abantu abali mu ofiisi eyo munda mu ofiisi za Kabaka ne bavaayo ne basiiga ekifaananyi ekituufu ensi n'erema okola ki? Okubuzaabuzibwa. Nze mukulaba okwange ndaba tuli wano tuteesa ku nsonga zino naye ng'omutawaana gw'ava dda eyo mu ki? Emabegako eyo ku nsonga zino. Tuleme kuleka ate nampi gy'abadde akozesaanyo ekigambo ky'okuba Baganda, Muganda, nange ni Muganda bikoze bitya eyo information tulekerawo gikozesa. Nga tukukozesa ekigambo nti tuli Baganda simanyi bankwe bikoze bitya tetwessa wansi awo nnyini nnyini bw'otandikira gwe musingi okula ke kabonero akalaga titwesiza wansi tubadde tuteesa nga tugamba lwaki twessa wansi kasita otandika ne information ne statement ye egamba nti tuli bankwe bikoze bitya eno social media ewulizibwa ensi yonna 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 oba discouraging abantu bonna abali abakola ki abatuwuliriza era oba okubiya Obuganda kasito n'Abaganda kasito otandika ne statement yegamba tuli bankwe ne twessa wansi zino ensi ze tulimu okulabirako okuzibeeramu tuzibaddemu n'obi okulabirako tubirabiddeko ebiseera ebisinga zino ensi tezirina kye ziri naye ziteeka ekifaananyi kyazo waggulu okitegeera ziteeka bendera yazo waggulu ne zeewaana ne zipolishinga buli kimu kimu naffe abali ewala abali mu Africa ne tujjana nga tugwirana tumala kutuuka eno ne tugamba ok n'okola ki n'olaba ekifaananyi so Dallas wangi sebo oli Bungereza ye sebo okimanyi nti nno ensi ya Bungereza yesinze oba yesinga okutijjisa n'okulanga ebintu ebitali mu makulu naye nga olw'okuba by'abantu baabwe
au gwe mulamwa kye kitufu kye ye line jemba ndikao sebo nti batigisa nnyo ebyabwe wano nayenga bobera wano Kabaka wano kale tukutogera ku Kabaka bwe wafu Kabaka wano bana maji wano sebo bobo ogende ku internet nokebera so okay dalasi wanji sebo uma umba tulete munna mawulire Noordeen Ntege mwana muganda wa pegwemba denzi kakanyako muliro kuba mubuzi ze bibuzo ebibuzo byanja ulonga alagata manyi mu byayogera okiteke okay nampija kande tena nampija bana Ntege okaje abereko reaction kuba bade bogera kuye bebana abera abanji bajja kumuleka nampija we mio unmute Nampija. Nanti nkuulira. Uliriza Nampija. Yes. Bonna abateesa babadde kugwe. Mm. Babadde kusaba yakitingeko nga tetunaba kwongerayo omuteesa. Kati ono avuddeko agambye nti ensi endala zivaayo ne zitegeeza. Obwakabaka Embeera Kabaka muziri ensi ye gyali. Nema yaga chechintu chechimu bambi chiyavayo na akula Katikiro wafu. Na gamba Ntikabaka Embeera jari mwagenda atereera. Bafutu soja ni baba ni bagamba wa Kabaka akolechi Embeera jari musinunji. Aba takabaho hemisinde paka Namibia. Era Kabaka bambi Katikiro yafuba nyino bamulete mu kamera. Batulage vidi yeyo. Ela abana ni bajikuwe vituli. Ati siye ye. Omutwe bode langu lejebade siye yogera. Katimwani mwagala Katikiro akolatia. Bana ye mwemwe nyini mwaba kuyo wakabaka. Chinechini mwe nzo butachagala. Nganze dicho ogerako. Nzo mtu nebuka mvuma. Nchimanyi walimuwa mtu alieyo. Nane ya inachara. Nambi katole tasimpa petoku. Tulimu kutesa. Anti chejo chenja ndi kwanu kulori omwami agambye ensenda lazivayo nezogera nange ndi muddamu wano nti Katikiro yavayo nakakasa ndi Kabaka Embeera jari musimbi ne musigalanga mumubanja mwali mwagala Katikiro akolatia Eddy tula weteke mu bigere bya Katikiro omusajja akoledde mbunkenke naye nga abantu bano bebamuteeka mu bunkenke ati ajanja ati akolatia nambi jangate tunaba kuleta mwana Ntege Mbade sababu kubuza ibuzo vile. Ama siroga jati. Sine Eddy Mezaya, sine mkulu nyoku banga Ntege ebi ama siro nzembako. Ebi ama siro nzembako. Nampi jama siroga jako Ntege ina. Nali muto sinachenga manyiko, nesigenda kola propaganda kuchintu. Oyo muyaye kati yanko Eddy mwana. Nampi jamu yae mweso nyue. Olaba hata manji masiroga jadia. Gejo jejo watu anaita na miaka kumina. Mbade sama tulete mwami Ntege. Nende miaka kumi jiseo. Kakati no. Kakati no. Lwakuwa sagala kuogelela wano kugundi kulaivu. Nena andi kuwade istole kubote tu. Nga mutesa wanga anguse. Omchalo yali wunga biba walaba tu. Abanyirira by that yaliwo era waliwo allegations zebamugamba naye bambi alabika si yazikola naye waliwo allegations zebamublaminga kawo ugambe omuchalo obubi nyo ali very controversial musose omuchalo labayo nze nchino nchokera wale ya chingamba ye yangamba ati eggulo limu like what is today today is Sunday. Yeah, today is Sunday evening. Olwale eggulo ku Saturday. Yisima yajja mu ofiisi yange wano. Nemuwa n'emitwalo 100. Naye ekintu ekyewuunyisa nazimuwa ku ssaawa nga 8 ne bamukuba ku ssaawa 3. Mukyala nga bw'agamba. Ye kennyininyini nga ne mu ofiisi ye abigamba nze. Kufaka kwa hali kutu sato omuli mkwa wali mpade omamu jeno kwa yali mpade wali kwa ICT kumena anga nina kundi nina chano kundi za mwese nina ukudu kanya wali yongelela msoso midi ya kukuba
Muzibu nyo, eranza nakiriza. Eranza nzikiriza. President Museveni si musajja mubi. Jenosali musale si musajja mubi. Na ya abantu bano abali wansi babi. Bwoba bakola mission zaabwe katuba yingiride, they are the very good people. Okiraba bwoba bakola lache bagambye okola nochi bakola ende right way, they are the very good people. Na yo chembuza lwachi te yakubira afende na ngambo no muwade sente bwezi tinenga oli mu office ya ICT eina budget ya gwanga eyo omulimu ogwo sigugwo sigwa family. So office jaba gambye sente ntono nyo zenali njagala zo mulimu tokwali kwa sente nyingi nyo kwanza na basaba sente kugamba nozanga simanyi na kulamuza kubanga ebintu bena saba toto noze kinene nyo nozali mu milioni ngabina wana saba busabe ku kamera buntu ntubwe butyo ne laptop bichebe twala tugende naye nkukaka saga katonda mugu omuchalo yo mubi. Yali nya mugati gogwe bali bakuwadde mutosi yo mugati. Nabo sasemu gwao mbi. Bamu mye kechi kamera yalazenga aleta aja apo ade ku kechi omukazi omuchala najija obaya badde mu mbejjo baya baddani najijawo na katikira amazo kwatako semako kila amazo kwatako na balalawo nena bagereka ne bamu makechi. Era kamera yalazenga bamu mukazi ajjawo kechi. Abantu abo babi. Era bannange teri muntu mubi nga Muganda. Kyokka munange ebintu ebyewuunyisa bwana Magatto byewuunyisa bino ate nga bituufu. Nze nina emyaka ana mu gumu. Ku myaka gye nnina. Sidiringangako ku myaka gye nnina Magatto miramba. Magatto, ku myaka gye nnina. Sidiringangako na Muganda diru neeyitamu. Ate nedda, va ku ekyo. Mubisanabyo mutara abaganda bagi. Okimanyi nti nze nava wano ne ngenda ne nsisinkana bebe kuu ne mumalira ekintu kyaba bloggers bali ba online gani ba journalists ne tutula ne tukibala n'abantu bulungi nnyo era nali ne masembo oyo kati ali mu America bebe kuu ne tukkiriziganya nangamba Masembo no mubi masembo. Masembo owa kabi. Yes. Kati munange ebintu byawuliza. Waita omwezi gumu ne bandaga nti sente bazijjeyo bazimuwadde olwa n'ayita bayisima n'ayita abantu ntu awo abo kibiki abakwegamba ne neewuunya n'okwewuunya. Bloggers Association nagenda okuliranga etandisi. Yisima yali akola bulungi nnyo mu kintu ekyo. Zaka nyini nekwata simu nenkubira bebe kuu ne mugamba sabo kiri kitananga mati kakata engeri gye twayogeramu ogenda kubeera da this bloggers association. Era kyekyangano kityo nyininga. Okay. Kyekyangano kityo nyininga kubanga sente ze twali tuteesezza. Sezeba okusinzira kwa akawunti abiri tegye twakola. Sente ze nali nina okufuna zante saazifuna. Kati ongamba otya nze yali nannyini bwongo nti atembere under some people. Ng'omaze okubateekateeka nga simanyi nga buli kimu kyali kirina kuyita mu nze. Naye kye wandikoza awo omanyi kati ezo sente ezo ozirabe za Blogger Association zaali za kifere nga bolabe za Federation y'aba artist. Nga olina kutetenkanya ngeri gy'ofunako share
na wode kubirala kati olabe za artist federation yebi bebakoze kenze za kulembera oloza zina baka accountability andika kati kwa wewe uzee ya ofuna ko meka nawe mduka bate chintu cha mutamanyi chiri chimu na kuweza kubo chimanyi under ICT under minister of ICT government ya ADRM ina ba bloggers bali chikumi mwa abiri nchimanyi ndoza ne bakato ashiba mwa abiri uliriza ba bloggers abali chikumi mwa abiri neka yo wisdom yali mu by the way nenga atala gambo mukozi wa NU awagire ni upi kakati ba bloggers abali chikumi mwa abiri baina ko office okukuchizinga kuri ministry eromo limu gwawe kukera kutula muri kutiginya zi computer kwa zi propaganda bichi nchimanyi internet weziri na ye inza namuza minister ba blogger ziba nwe muli ina chukuni mwari njaka lonzi jira yomu atusa kuota ku Eddy Mezaya nga tangolina chovula wati bloggers association ya guwa ya fa kubanga waya karo kuchijamu kuchiriamu nga siba chirinyo kwa gambe teka teka jetu wali chivali deko ya lii indala ni hati lwa kubando uzane isima ya fa wa isima ya lii isima kufuata hali chigize kubanga isima la bayo ate mnage mtu vye uunyisa isima bali mamu wabu wisedi bali mamu we mitu wala hata omwezi yes Ninga bali ba muwanto nonga yali chapiri nyo mu kintu ekyo nga kubanga yali kadu andi kati kino chikubulira amazima bali ba musasula emitwala aga baba kulu ba yaja yo sente ya wayisi ma milioni 2 me mitwala 3 tene kati bude yo muntu andi kwa kati mu office ya ICT ne bamuteeka ku mulimu mitwala 5 kaya wisdom ne bamuteeka ku mitwala 5 era ne yali afuna omwezi Niyeje mirimu musobala nojikolera awaka kasoba ni internet ne computer ne simu yo. Nedda. Balira omulimu gwabe gwali kwa keranga mu office abikolera wali. Emitwala. Yisimayala ni ebintu bya bikolera anga waka. Balika bamuwanga data. Yes, Ovugo vega yaza oje mu office nenkya nenkya mitwala. Kati tamale junior mulaba ekintu ekye munyisa. Kristi yali ka singofu na sete bali babo mitwala chinana. Nzenze ndoza baba wo kusinzira ku influence ne popularity. Kati tamale junior yo ndoza batunulira kitawe ne batunulira de kyendowoza. Ani yali agereka sente ze yali azisala. Ye mama yenyewe na bosa